Tukulamusiza nnyo ku Beg TV, TV ey'omutimbagano ey'omulembe, banaye mutambule n'omulembe. Ebyanziruka kulaba mawulire, ka bodaboda ne kakkuba ebige ebyo twabinogera eddagala. Kati amawulire ogalabira ku ssimu yo, awo w'otudde onyiga bunyizi ka ssimu n'olaba ebigenda mu maaso. Tuli mu pulogulaamu Ensonga mu ddiiro, tuli ne chairman w'ekisinde ky'NRM ekya Team Thala. Yali azize, yatugamba yazira, naye alabika yali azize, kati eddagala yamize n'emmere alya. Ennaku zino tumulaba Museveni w'abeera w'ateeterera tavaawo, twamulabyeko, twasooka ne tumulabako eyo e Kololo, ne tuba mu kumulaba e Kololo, kati twamulabye e Muyenga, ne tuddamu ne tumulaba e Kololo. Ndowooza baamukolako. Manyi Museveni ye musajja ateerabira, ate kampeyini bwe zituuka buli muntu amusootinga. Sooka obabuuzeeko Mukulu Mugisha. Njagala okutwala omukisa guno okubuuza okusookera ddala bana Team Sara YKM, bacoordinators baffe okuviira ddala ku national kutuukira ddala ku byalo. Mbalamusizza okwo kwengatta n'abaana NRM, n'abo bonna abawagizi baffe aba Team Sara n'abawagira NRM okutwaliza awamu, n'abo abakulira ebisinde ebyenjawulo. Mwogwa. Emwengwa. Nakulabye Kololo, batugambye mwafunye ebisawo. Ne tuddamu ne tukulaba e Muyenga, batugambye era mwafunye ebisawo. Bamemba tubagamba ab'ejjinja Kasese bajje kyawedde ate babanja. Ate bwe tukulaba ng'oteetera n'omukulu. Mukulu Kibalizi, tewali bisawo bya ssente kuba sinabiraba, naye bagamba tetugamba nti ebbanja lisula bweru gwe n'osula mu nju. Akasimu ako kajjeeko, kajjeeko. Kaakati n'olwekyo kaleme kusumbuwa. Agenda kunsalako. Omanyi eno enkola ey'omulembe, tetugaana muntu kukwata ssimu, ne bw'okakwata pulezidenti ayinza okuba yakubidde nti wange ssente zo ziizino, ate n'otakwata. Kale kaakati tugenda bugenzi mu maaso. Kaakati weewaawo ebyali bitutaawanya nga kw'otwalidde n'okutuuka weewaawo okulowooza nti tuddemu enkolagana yaffe ng'ekisinde, tuddemu enkolagana yaffe ne NRM. Mwazzeemu. Twakitadde ku bbali era kati tukwatagana oluvannyuma lw'okusisinkana muzeeyi si kinoomu naye n'abantu abalala nga bwe twali ne tusalawo tudde eri ekibiina kyaffe era tunoonyeze muzeeyi tumwongeze akalulu. Ebyokusasula ebyo bijja kujja oluvannyuma, tumala kuwangula ne tulyoka ne tubanja. Ate n'ekirala mumala kukola ki? Tumala kuwangula. Luliro mwawangula. Ne musasulwa? Ate twasasulwa, yadde twerabirwa. Tubadde tugamba nti twerabirwa. Naye tulaba kati we tutuuse, bw'oba ogenda awantu ate n'olaba nga otuuse mu luggya, kiba kitegeeza nti ojja kuyingira mu ddiiro. Babagambye nti akalulu okubasasula akalulu kuno kamala kuggwa. Nedda si bwe kityo bwe kirimu. Tulina essuubi nti era omukulu tujja kumulaba. Mwabitadde mu buwandiike? Nedda ssebo, ebyabakulu tebabiwandiika, ebyo bya mu nju. N'ebyaluli temwabiwandiika. Era omukulu alina kyeyayogedde engeri gy'azze awagira abeegasi ate nga balina bye bakola ebiyingiza esente mu nsawo, ate nga ffe bana Team Sara kimanyikiddwa bulungi tuli basajja bakozi, tulina SACCO, SACCO erimu abalimi, SACCO erimu abalunzi, abo abatunda ebintu ebyenjawulo ebyamaguzi. Kaakati bw'agamba nti SACCO zikwatirweko, kati awo ne tumanya nti Tujja kuyitamu. Ekirala, bakadazi fe abaasoma obwakadda be yatraininga, yakyogedde, baddemu batunoonye buto omulimu n'agukwasa Secretary General Tadongo. Mbadde muwandiikira amabaluwa nga taddamu. N'agukwasa omukyala akulira ebyensimbi, Madamu Jane Baleke. So tulina essuubi nti ne SACCO yaffe ero osanga ku luno enejjukirwa. Bammemba abali ejjinja kati bagumire ku ki? Nabo babaddewo, twabayise abakulira SACCOs zaffe okwetooloola eggwanga lyonna, babaddeyo mu lukiiko olwo era nabo ne bawulira ebigambo by'omukulu. Nabadde we nabadde, kamera zange zabaddewo eza Beg TV, nga balanga nga bagamba nti mu bakungu abali wano abakulira ebisinde ne John Mugisha waali. Kibadde kitegeeza ki ekyo gy'oli mu maaso ga pulezidenti? Anti kati awo wakujjukirira nti ye omusajja wange akyali kuba abamafiya baba baatuziyiza, baali bakubika empapula baazisuula biki, n'okubika babika, nabalidde tuto tugenze mu kkooti. Naye kati ngeri gye kyagudde mu matu g'omukulu nga waali, ha, kijja kubabeerera kizibu ku luno. Era nabagamba, ensi nagigamba nti we bulikeerawo bulikya lumu ne Naye omusajja gwe wawaabira ate twakulabye olomositi ng'eno y'entebe yo, eno yeeyiye, kati temuli kimu olwo? Anti kati ab'enju emu bwe tugamba ewaffe eyo nti balwana nga beeraga ebinnya, owulidde? Ffenna tuli bana NRM. Ne wano tugamba nti ensolo ebbiri bwe zirwana, obusubi bwe bukutuka. So ekyo kyenyinza okugamba, okwogera. Omusango mu kooti gukyaliyo, naye tekibagaana kutuubula nga musisinkana? Tekigaana, nakyo tuli mu kwogera. Osanga awo weewaawo nakyo tunaakinogera eddagala. Eyo tuvuddeyo, tugendeko mu kampeyini. Ng'aba Team Thala muyimiridde mutya kampeyini? Ogambye ebikadde mwabyerabidde, mukolere ekibiina. Kampeyini muzitandikiddewa? Okunoonya akalulu mukatandikiddewa? Actually ebikadde si byonna nti twabyerabidde, naye twabitaddeawo ne tubireka. Mwabitadde ku bbali? Biri ku bbali awo kati webiri. Fayiro ziri wali ezibanja? Aha, zikyaliyo zo, gyeziri, omukulu ajja kuzinogera eddagala. Naye ku kya kampeyini twagala okulaunchinga strategic plan yaffe, banga si lyawala, era tujja kubayita wano mu kisaawe ku Bat Valley. Tujja kuyita bacoordinators bonna bonna ab'omu ggwanga lino bajje tubagambe pulaani yaffe, engeri gye tugenda okunoonyamu akalulu. Ffe aba Team Thala tulina kye tugatta ku NRM, ku bululu bw'NRM. Tulina miliyoni zaffe 3 ez'abantu ez'abacoordinator. Mwekuzammwe kyogamba emyaka 5 tekufangako, kyogamba tekufangako n'omu, tewali yali avuddemu mu kisinde n'agenda mu NUP, n'agenda mu DP, n'agenda mu DF. Lwaki abantu bagamba miliyoni? Kaakati abantu abo oli bw'afa mu kifo kye tuteekamu omulala. Tubaza bujja. Eyo bagiyita knockout, nti omukulembeze abadde chairman avuddewo, kubanga emabega waliwo ne bebatta, wangamba bebatta oyo nga muteekawo omulala. Nga tuteekawo omulala. Miliyoni 3 mwe lwaki temwongerako? Temwagala kuweza? Anti kati ku luno kyembadde nzijja awo, wembadde nzijja, ku luno tusuubidde okwongerako kuba ne population naye ekoze eki? Yeeyongedde. Yeeyongedde. Ate na bano tubagamba bulijjo, tubagamba nti mukole ki, buli omu aleeteyo omu oba babiri. N'abalala baali bawulu kati baawasa, abalala baali bato kati balina ba girlfriend, n'emikwano ne gyeyongera. So tusuubidde ku luno. Museveni mumusuubiza obululu obukadde 3 bwo buli wali, kati mugenda kwongerayo akakadde akalala nga kamu, bubiri, busatu? Tuyinza okwongerayo obukadde nga bubiri. Bukadde 5 bwabasuubira okuva mu ttiimu. Kati eyo contribution yaffe n'abalala bannakibiina banagattiro. Mwekyo ntegeeza ki? Nti ffe Campaign eyaffe gye tukola gye bayita structured campaign, nti tumanyi abatuwagira wa gye bali, ate bateeka okuba nga balungi. Si bino ebyokugenda mu wino n'ojjayo bw'ojjayo, tomanyi oba balonda oba tebalonda, n'oyiwa. Naye abaffe tulina contacts zaaffe, tulina database y'abantu abo. So ate ffe ebyaffe tukola, tuli bakozi, tuli ba patriots. Naye ng'okakasa byoyogera kati, bewanoonya nabo banna Team Sala, bewanoonya nabo akalulu mu 21, babiwulira? Basobola obikkiriza? Banaabikkiriza nga n'abamu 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 bennyini babasibye? Awo nno bababanja, bakyeyamaani ba SACCO, aba disitulikiti, biki. Kati byogera banaabiwulira? Bajja kubiwulira. Naawe oli omu kubabanja, nawe bakubanja. Awo nno mwami Kibalizi John, awo waliwo akasozi. Ekitegedde. Weekali, naye tujja kubanyonyola. Era nga bwe mbagambye nti bw'oba olwana ne muganda wo, kyekyo. Otunula wali ekinnya. Otunula wali ekinnya, womulaga nti owaayo sooka obuuke ekinnya kino, tulyoke tuddemu twekube. So nze ndowooza abasinga obungi ku bantu obo abo ba leaders baffe bali trained cadres. Omuntu eyava wano n'agenda ekyankwanzi n'amalayo emyezi 2 ne weeks 2, aba wanjawuloko omu, ate nga baasoma. So abantu abo bamanyi ekyokukola, ate nga muzeeyi yaba traininga, lwakuba nti yabadde tanatuusa kiseera kyebasayininga ekyokukola. Naye ku luno we twabadde wali ku patriotism office eri eya State House Emuyenga. Emuyenga, n'awulidde agamba nti babanoonyi directive kati. Kati wano ffe mu Team Sala tulinawo 550. Naye Abatendi mu nawuliddeko nekwekyo nti banoonye abakulembeze ba structures eza NRM. Kati singa akalulu kano president oba NRM ekanoonyeza mu structure kuva ku chairman wa LC 1, chairman LC 2, 3, 5, mumugwawo awo muba temuvuddemu. Era yakyogedde, ate nze sikiwakanya kubanga ffe tukolagana nabo. Ekizibu kibadde nti okubeera under them tebabeera bangu, owulidde? Kubanga structures oluusi, katugeze ekyokulabirako, tuvudde mu kalulu aka primaries, chairman oluusi oli abadde tamuwagira, owulidde? Kyokka ng'ate Alina mobilizer. ennugu ye. Kati bwogera n'ogamba nti aba amukulembera, tugenda kugamba ba coordinators baffe okwetoloola eggwanga aba Team Sala, era tubakoowoola. Era ngenda kuwandiika ebbaluwa wano introducing abantu bange abo ewaba chairman LC5 ab'NRM, balina okukolagana nabo, era kyetuzze tukola. Naye ku luno ekyali kitutabudde, oluusi tebabeera ne budget line y'aba mobilizers. Atambudde olunaku lulamba, omumiro guweddeko amazzi, ayagala kutuzi naye talaba. Kaakati ku luno kansuubire nti ekibiina kigenda kubeera ne budget line ku ba coordinators nga ffe, so sikiinaako buzibu. Naye ffe nga aba Team Sala tujja kusigala nga tuli Team Sala n'erinnya lyaffe era n'obukulembeze bwaffe okuva ku national mpaka ku kyalo, naye era nga tukolagana naki, nga tufeedinga mu NRM structure. Akatalekeka eri bannakibiina aba Team Sala, kubanga nze mmanyi ke bakuwulidde byoyogedde, enkya bagenda kukeera wano kujja kubanja. Ha, bannange bana Team Sala tebanasasula, so tewabaawo muntu agamba nti azikubanja nze. Era tukyatambulira ku ssuubi lye tuliko, tulina essuubi, kubanga toyinza kubanja muntu ng'ate tali mu bukulembeze, ate nga gwe wakolera. Omuntu yenna gwe wakolera alina okubeera mu ntebe gye wamuteekamu n'asooka akujjukira. Naye kyemmanyi obulungi, candidate wa NRM, His Excellency General Museveni, teyeerabira, era nze nina essuubi nti ajja kutujjukira. Ajja kutujjukira. Tetugenda kusukkawo byebyo. Temugamba nti nabagambye mujje omusajja mubanje, agambye naye bamusuubizza, katulinde amale okutikkula. Bw'anaatikkula ekisaawe oba kinaaba kya kiro 50 oba 100, mpulirayo ekyekiro 500 nga mbayita nze njo bagamba nti yazifunye. Mwebale nnyo.